Essomero lya Homes Darren ettabi ly'Eggayaza ne ku mulundi guno lye lyali empanga okutegeka ekisaakaate kya Nnabagereka eky'omwaka guno, ng'era abasaakaate mu kiseera kino bali eno babangulwa mu bintu eby'enjawulo. Olwaleero Nnabagereka Sofia Najinda agenyiwaddeko ku ssomero lino era ng'asoose kulambuzibwa ebintu ebiri mu kuyigirizibwa abaana ng'okulunda ebyennyanja, envunyu, okufumba emmere n'ebirala. Nnabagereka asiimye nnyo obukulembeze bw'amasomero ga Homes Darren olw'okutegeka obulungi ekisaakaate ky'omwaka guno ku mutindo ogwa waggulu. Essomero lino tulyebaza nnyo era kansooka ate era okwebaza management, bannannyini ssomero lino, Mwami Kizito, management n'abasomesa bonna betumiitinze betusinkanye olw'okuba nti basembeza ekisaakaate omulundi ogwokubiri. Guno gwe mulundi ogwokubiri, kino kye kisaakaate eky'e19. Ono era atenderezza amasomero gano aga Homes Darren olw'omutindo gw'ebyenjigiriza ogwa waggulu kwe gatambulira. Tusanze ate lyeyongeddeko okuba nti essomero lino Homes Darren ey'Eggayaza wano we tuli ate nga nnungi nnyo, si mu ndabika wokka naye era n'okuba nti esomesa bulungi ddala. Kwegamba wano ffe tuli bamativu nnyo nti abaana abavaawo mu primary baba nga baganyiddwa kinene nnyo. Ayogedde ku bibala by'ekisaakaate omuli okubangula abaana okwewala emize egy'enjawulo, ng'era abazadde beebazizza okuwaayo abaana baabwe mu kiseera kino eky'oluwummula. Amagezi bingi nga tebiri just kubeera ku ssimu naye n'okukola ebirala. Ntegeezebwako nti abamu ku mmwe mulina bye muyiza wano era nga bye mugenda okukola mu luwummula luno nga muvudde wano. Kyo kirungi nnyo. Ba National Drug Authority nabo babadde bali naffe okulaba nti abaana baffe baba tebayingira era tebafuna mize gyakunywa biragalalagala. Ku lwa Homes Darren, Godfrey Kimbugwe alaze essanyu lwa Nnabagereka okubongera omukisa omulala okutegeka ekisaakaate omulundi ogwokubiri. Yawulo nti omulundi guno kino kye kisaakaate kyaffe ekyokubiri ekya Nnabagereka. Kisooka kyaliwo 2024 ate ne kitambula ekigenda ate 2026 ne kikomawo wano. N'olwekyo ekyo si kya bulijjo, ekyo kitegeeza nti bye tukola wano ku Homes Darren maama yabisiima nnyo, abasaakaate babisiima, abazadde b'abaana b'abasaakaate. Kimbugwe bw'ati ayongedde okukoowoola abazadde okwongera okubeesigisa abaana baabwe bababangule. Ffe nga Homes Darren era twongera okubasaba nti offices zaffe ku branches zaffe zonna Kamwokya, Kyebando, Gayaza ne Kiteezi nzigule okuwandiisa abaana abagala twegattako omwaka guno 2026. Ekisaakaate kino kyakukomekerezebwa ku Lwomukaaga lwa Ssabbiiti eno. Maido John yakusakidde eggulire lino ku Racket TV amalindirire.